Mukama yebazibwe nnyo basebo ne bannyabo abandaba era abampuliriza. Nze Robert Senyonga, musumba wa Christ Witness Church e Najera. Era wensinzidde okubaweereza obubaka buno obugendo bagasa, obugendo bakola obulungi, kubanga nange bumaze okunkola obulungi mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo. Akaseera ke tulimu basebo ne bannyabo kimanyiddwa wonna, ensi eyuuga, ensi eri ku bunkenke, abantu boogera bino na biri, abantu batabuddwa, abantu tebamanyi kikiddako, naye nzizo bazaamu amaanyi. Temulina kutya ebigambo bino, eggulu lyabimanya dda, Katonda yabitegeka dda nga biteekwa okubaawo. Akaseera ke tulimu si kapya eri ekkanisa, si kapya eri abalonde ba Mukama. N'olwekyo ddamu amaanyi, oguma omwoyo. Tugenda kusharinga ku bigambo bya Katonda, ekigambo kya Katonda, tutegeere nti Katonda yamanya dda ekiseera kino tikiribaawo. Tuddemu amaanyi era tukiyitemu mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo. Weebale kusaayo biseera byo n'osalawo okundaba era okumpuliriza. Era nja kusaba ogende maaso okubeera ng'ompuliriza emirundi mingi ngenda kubeera ku mpewo mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo. Abali ku Facebook mujja kumpulirizanga ku Christ Witness Church Najera, era ne YouTube kyekimu Christ Witness Church Najera mu linnya lya Mukama. Ate gwayagala okunkubira akasimu ojja kunkubiramu ku 0752 13 13 13 oba ku 0788 16 12 60 0752 13 13 13 0788 16 12 60. Awo osobola okunkubira akasimu naawe alungamizibwa Katonda okubaako ekimu eky'ekkumi ky'osindika, ekiweebwayo n'ebiringa ebyo byonna. Feel free to call me on those same numbers. God bless you. Tugenda kusoma mu Isaiah chapter 24. Isaiah essuula ya 24. Bible egamba nti, Behold, the Lord makes the earth empty and makes it waste, distorts its surface and scatters abroad its inhabitants. And it shall be as with the people, so with the priest, as with the servant, so with his master, as with the maid, so with her mistress, as with the buyer, so with the seller, as with the lender, so with the borrower, as with the creditor, so with the debtor. The land shall be entirely emptied and utterly plundered, for the Lord has spoken this word. The earth mourns and fades away. The world languishes and fades away. Basebo ne bannyabo, ebigambo bino bikulu, era kanddemu bisome ne mu Luganda bitegereke bulungi mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Bayibuli egamba nti, laba Mukama ensi agimalamu byonna, era agizisa, era agivuunika, era asansaanyiza ddala abagituulamu. Era olulituuka ng'abantu bwe baliba, bw'atyo kabona bw'aliba, ng'omuddu bw'aliba, bw'atyo mukama we bw'aliba, ng'omuzaana bw'aliba, bw'atyo mugole we bw'aliba, ng'omuguzi bw'aliba, bw'atyo omutunzi bw'aliba, ng'awola bw'aliba, bw'atyo eyeewola bw'aliba. Ensi erimalibwamu ddala byonna, era erinyagirwa ddala, kubanga Mukama ayogedde ekigambo ekyo. Ensi ewuubaala era esaanuuka, ettaka liggwamu amaanyi era lisaanuuka, n'ebirala bingi bassebo ne bannyabo. Olw'okuba ekiseera kye tulimu kitadde abantu ku bunkenke, njagadde otegeere nti ekintu ekyo si kipya eri Katonda. Era ffe abasomi ba Bayibuli tugulumiza bugulumiza Mukama, twongera kumusinza,
kubanga tulabanga buli kyawandiikibwa kituukirira. Bassebo ne bannyabo tuli mu kiseera ng'ebyawandiikibwa ebinene ebitiisa ebikanga ebitekemula emitima gy'abaana b'abantu bituukirira. Akaseera ke tulimu na kino kituukiridde. N'olwekyo nkuzzaamu amaanyi mulokole, nkuzzaamu amaanyi wononere wa Mukama, mbazzaamu amaanyi bannansi bannange, mugume. Kino si kipya eri Katonda, kipya eri ffe abaana b'abantu, ate si kipya eri ffe abasoma Bayibuli, ekigambo kya Katonda. Tulaba bulabi ebyawandiikibwa nga bituukirira. Kyenva nkutegeeza ti gwe omusomi wa Bayibuli, buli kyawandiikibwa ekiri mu Bayibuli ojja kirabako mu nnaku zo. Weewaawo ebimu tewaliiwo nga bituukirira, ate ebirala era tojja kubaawo nga bituukirira, naye ku mulundi guno kino kituukirira. Bayibuli egambye nti olulituuka awola ali enkanankana ne gwe bawola, manerenda ajja kwenkanankana nayewola sente. Kitegeeza kiti mwenna nga temukyayina mugaso gwa sente. We tutuuse ebizimbe biggalwawo, banka ziggalwawo, bizinesi ziggalwawo, alina sente alinga atalina. Kuganga ne bw'oba olina akawumbi ka sente ogenda kufaanana atalina, kubanga ogenda kakozesa ki? Nga buli muntu asigadde maka ge, nga buli muntu yeggalidde, nga buli muntu ali ku bunkenke. Ekiseera kituuse. Ulira Bayibuli egambye nti awo olituuka nga abantu bwe baliba bw'atyo kabona bw'aliba, nga pasita bw'ali n'omukkiriza bw'aliba. Tutuuse mu kaseera ng'ebitiibwa biweddewo, tutuuse mu kaseera nga tewakyali munene na mutono, tutuuse mu kaseera nga buli omu assaamu munne ekitiibwa, tutuuse mu kaseera ng'omugagga yenkanankana n'omwavu. Bassebo ne bannyabo, ensi eggaddwawo, ebyalo biggaddwawo, ebibuga bisaliddwako, ayina sente ezaali mututte London, ezaali mututte New York, ezaali mututte India okumujjanjaba. Akaseera katuuse ajjanjabirwe ku kalwaliro k'oku kyalo, ng'era muno omwavu bulijjo gwakajjanjabirwamu. Kakati kye Bayibuli kyeyogera bassebo ne bannyabo, si kipya eri eggulu, si kipya eri eggulu. Nkubuulira ebigambo bino oddemu amaanyi, otegeere nti Katonda si mwana wa muntu okulimba n'okwejjusa. Kino obanga yakyogera emyaka bufukunye emabega 10,000, kiikino kituukiridde, n'ekirala kigenda kutuukirira, n'ekyokukuwonya nakyo kigenda kutuukirira mu linnya lya Mukama. Ddamu amaanyi, guma omwoyo. Katonda nga bwe yayogera kino, kiikino kituukiridde, tukirimu, tukikutteko, tukitambuliramu. Tewakyali kugamba nti no kiri eri, tetukyasoma busomi ku mpapula. Kakati kifuuse riyo, kifuuse kya ddala, tukitambuliramu bassebo ne bannyabo. Nkuzzaamu amaanyi. Bw'aba yagamba nti musabe muliweebwa, bw'aba yagamba nti buli asaba aweebwa, oba kino kituukiridde, omugagga n'afaanana n'omwavu, mukama w'omuntu n'afaanana n'oyo gwakozesa, oba bino bituukiridde, na kino kye yayogera nti buli asaba aweebwa, nakyo kigenda kukolera mu linnya lya Mukama. Twongereyo tusome Olunyi lwakusatu. Ensi erimalirwamu ddala byonna era erinyagirwa ddala, kubanga Mukama ayogedde ekigambo ekyo. Ensi ewuubaala era esaanuuka, ettaka liggwamu amaanyi era lisaanuuka. Abantu abagulumivu ab'ensi baggwamu amaanyi. Abantu abagulumivu ab'ensi baggwamu amaanyi. Katulusomere mu Lusuku, kikulu nnyo. The earth mourns and fades away. Verses 4. The world languishes and fades away. The haunted people of the earth languishes. The earth is also defiled under its inhabitants, because they have transgressed the laws and changed the ordinances. They have broken the everlasting covenant. Bassebo ne nyabo, tutuuse ku nsonga. Lwaki bino byonna weebiri? Lwaki bino byonna weebiri? Bayibuli egambye
tuli mu Isaaya 24 olunyiriri ndi ku lwakutaano. Bible egamba the earth is also defiled and its inhabitants. Why? Because they have transgressed the laws, they have changed the ordinance, broken the everlasting covenant. Ab'emikwano abaagalwa, ekizibu ekivudde kye kino. Ensi etabanguse, ensi eyonoonese, kubanga abatuula mu nsi bamenya amateeka ga Katonda, tetugondedde makubo ga Mukama. Bino byonna Katonda kakkanyiza ensi. Ab'amaanyi bafuuse ng'abanafu, abagagga batandise okufaanana abaavu, ab'ebitiibwa batandise okufaanana abanyoomebwa. Tewakyali yeepankira ku muntu, ne bw'ojja ne ssente bakudduka, ne bw'ojja mu mmotoka ennene ennyo batyo gituulamu, tebakyegomba nti tutwaleko, kubanga bayingira mu kufa, bayingira mu vayirasi, badduka misinde. Abantu batandise okweyawula, buli muntu asigala wuwe. Lwaki ebyo byonna bibaddewo? Bassebo ne bannyabo, Bayibuli egambye nti kubanga abantu tumenye amateeka ga Mukama, tulese ebiragiro bya Katonda. Kaakati wulira bassebo ne bannyabo, buli lw'otegeera akabi we kavudde, buli lw'otegeera ekireese ekizibu, awo oba ofunye ogutundutundu gunene nnyo ku kukivuunuka. Buli lw'otegeera ensibuko y'ekirwadde, buli lw'otegeera ekizibu ekikulumbye, lwaki kizze, awo oba omaze okutandika okufuna ekitundutundu ekinene ekyokuwonya ekirwadde ekikulumbye, ekyokuvuunuka ekizibu ekikulumbye. Buli lw'otegeera nti ekindeetedde ekirwadde kino babuyita bukyafu, eyo knowledge gy'ofunye okumanya kw'ofunye nti obukyafu bwe bundeetedde ekirwadde kino, bassebo ne bannyabo n'okuwonako oba omaze okusemberera mu linnya erya Mukama waffe Yesu. Naffe tulina okutegeera tuga nti bannange, lwaki coronavirus, lwaki COVID-19 afuuse ekizibu mu nsi, si Uganda yokka, si America yokka, wabula amawanga kumpi gonna ag'ensi eno. Ekizibu ekivudde, Bayibuli ekitubuulidde, abantu balese amateeka ga Mukama. Abantu bavudde Katonda ne basinza lubaale, ne basinza emizimu, n'abanunule ba Mukama nabo ne bapaala mu ngeri yaabwe, naffe ne tuva ku layini mu ngeri yaffe. Ekyo kye kireese obuzibu bassebo ne bannyabo. Kaakati obanga kye kireese obuzibu, obuddukiro bwe buli, obanga tutegedde obuzibu kwe buvudde, kaakati tumaze okutuuka ku ntandikwa y'okuwona kwaffe mu linnya erya Mukama waffe Yesu Kristo. Tugenda kuwona tutya? Obanga ekituleetedde ekizibu kino ensi n'ewuubaala kwe kuva ku Katonda, ekigendo tuwonya okumalawo ekizibu kino ekitadde ensi ku bunkenke, bakiyita kimu, kudda eri Mukama. Nga bw'ayogera nti bannange mujje tudde eri Mukama, mujje tudde eri Mukama. Eri mu Koseya bw'agamba mujje tudde eri Mukama, kubanga yafumitira yalituwonya, ye yataagulira yalitunyiga, ennaku bbiri nga zinseewo alitulamya. Bassebo ne bannyabo, ekitutaasa kaakati kudda eri Mukama. Guno kangutwale ng'omukisa. Tufunye akaseera emirimo egibadde gitumalawo. Omuntu olowooza business 24/7, omuntu olowooza kusoma, olowooza kariyayo, olowooza maka, olowooza business efuuse business. Ebirowoozo byaffe byonna bitwaliddwa. Tetukyalina kadde ka Mukama, tetukyalina kadde ka kusaba, tetukyalina kadde ka kusoma Bayibuli. Kaakati ebyo tufunye omukisa, bisaliddwako, bisaliddwako. Tuli waka, tuli mu mayumba, movements zaffe ziri limited. Tokyasobola kukyalira muntu akutyanga naawe bw'omutya okujja mu makaago. N'olwekyo tufunye omukisa bassebo ne bannyabo. It's a blessing in disguise. Yes, it is. Guno mukisa ogwekwese mu kintu ekitunyiga. Ffe abategeera Katonda bawadde ekisa, abalonde ba Mukama, abanunule ba Mukama, mukitegeera. Guno mukisa tufunye akaseera, emirimu giggaddwawo. Tewakyali kati yeraliikirira school fees. Tewakyali kati yeraliikirira rent. Nkugamba togeza ne weeraliikirira rent. Rent takyalimu kaakati. Tewali agenda kubanja rent, tewali agenda kubanja school fees olwaleero.
tewali agenda kubanja bintu kakati tuteredde kana akaseera tukakozesa kudda eri Mukama Katonda waffe, kana akaseera tukakozesa kusoma kigambo kya Katonda, kana akaseera tukakozesa kukoola linnya lya Mukama, kana akaseera tukakozesa kusemberera Katonda wange. Bayibuli egamba nti munsemberere nange n'abasemberera, mudde gye ndi nange nadda gye muli, bw'ayogera Mukama. Kana akaseera katukomezaawo eri Katonda waffe, bassebo ne bannyabo, era gwagenda okafiiramu ye gwaganye okukozesa omukisa guno ng'ebirala bisaliddwako, bizinesi ye esaliddwako. Kakati ate kiki? Movements zo zonna zisaliddwako. Kakati kozesa akakisa kano osemberere Mukama. Ekyo bwe kinaakulema, I'm sorry to let you know, tikana akaseera kajja kutwaliramu. Kankiddemu, bw'otaasemberere Mukama mu kaseera kano ojja kwekanka kutwaliddemu, kubanga ddala kazze kutwala bantu. God is serious. Abanda babampuliriza, God is serious. Omuntu yekka agenda okuwona mu kaseera kano y'oyo yaddidde omutima gwe n'ebirowoozo bye n'abiteeka ku Katonda. Yes, n'obiteeka ku Mukama Katonda, n'otandika okulowooza ku bukulu bwe, n'otandika okulowooza ku bunene bwe. Akaseera Bayibuli keeyogerako nti Katonda anoonya abamusinza mu mwoyo ne mu mazima, ke kano kennyini. Bulijjo tuyimba buyimbi ne tuwanika emikono nga n'ebirowoozo byaffe tebiteredde, tulowooza bino, tulowooza bizinesi, tulowooza kariya zaffe, tulowooza bino, tulowooza biri, ne tuyimba naye nga okusinza okutuufu nga tetukulina. Naye akaseera ke kano Bayibuli keegamba nti anoonya abo abamusinza mwoyo ne mu mazima, era banoonya okubeera banaamusinzanga. Ke kaseera ke tulimu, kubanga ebirowoozo byaffe byonna kaakati tusobola okubikuŋŋaanya ne tugamba nti Mukama tutegedde gwe Katonda wa bonna abalina omubiri. Mukama tukitegedde nti ebitasoboka eri abantu gwe bisobola. Mukama tukitegedde nti abagezigezi ab'ensi eno balina ekkomo, balemwa, bakoma. Mukama tukitegedde nti oli Katonda wa bonna abalina omubiri, eri gwe teri kirema. Kano ke kaseera k'okusinza Mukama mu mwoyo ne mu mazima. Twala ekiseera muganda wange, twala ekiseera mwannyinaze, gwandaba nawe ampuliriza, ofumitize mutima gwo, olowooze, omeditatinge, olabe obukulu bwa Katonda, ogambe Mukama yasobola. Tutegedde nti asiba dokita, tutegedde nti asiba gagga bansi eno, tutegedde nti asiba yivu abansi eno, kubanga bonna bibasobedde, bonna bibasobedde. Otegedde kana akaseera ke tulimu kakudda eri Mukama mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo. Tuli mu Isaaya essula ya 24. Katuddemu tusome ebigambo bikulu nnyo okuddiŋŋana n'oddiŋŋana mu linnya lya Mukama. Laba Mukama ensi agimalamu byonna, era agizisa, era agivuunika, era asaasaanyiza ddala bagituulamu. Era olulutuuka ng'abantu bwe baliba, bw'atyo kabona bw'aliba, ng'omuddu bw'aliba, bw'atyo Mukama we bw'aliba. Ulira nga kabona, nga pastor, nga reverend bw'aliba, n'omuntu omukristaayo gwakulembera, bagenda kuba kati batuuse ku level nga benkanankana. Ayo olutuuka kabona bw'aliba, n'omuddu bw'aliba, ng'omuddu bw'aliba ne Mukama we bw'aliba, ng'omuzaana bw'aliba, bw'atyo mugole we bw'aliba, ng'omuguzi bw'aliba, bw'atyo omutunzi bw'aliba. Kino bwe kiri. Njogera bino otegeere nti ekigambo kya Katonda kiramu. Kiramu. Katonda Bayibuli teyawandiikibwa nga ngero bugero, nga mpapula ze tusoma mu mawulire. Katonda waffe y'omu, gyo ne leero paka emirembe gyonna. Ekigambo kya Katonda kiramu nga bwe kyakola emyaka egyaggwa ne kaakati bwe kigenda okukola mpaka ensi eno lweriggwawo. Nkuzaamu amaanyi. Nnyiriri zino lwaki nzikubuulira olwaleero? 1. Otegeere nti Bayibuli namu, Katonda mulamu, buli ekyawandiikibwa mu Bayibuli kirina okutuukirira. Bw'omala okutegeera ekyo, kakati olabeyo ekyawandiikibwa mu Bayibuli ekigenda okutaasa, kubanga nakyo kirina okutuukirira nga kino ekikutiisizza bwe kituukiridde. Na bino ebirala bigenda kutuukirira
mu linnya lya Mukama. Beelega nti awo olutuuka lyalikoola erinnya lya Mukama lirokolebwa. Tokiraba? Akaseera katuuse kati kakukoowoola linnya lya Mukama. We are no longer shifting blames. Tetukyalina gwe tunenya tikakati ono yatuleetera bino ate banaye gavumenti ate bannange kino kakati kaseera kakukoowoola linnya lya Mukama. Bassebo ne bannyabo mukoowoole Mukama. Kana akaseera kakukoowoola Katonda yakuwa eyatonda eggulu n'ensi kitaawe wa Mukama waffe Yesu Kristo. Mu linnya lya Yesu Kristo ke kaseera kukukoowoola Katonda omulamu alyoka atuwonye, alyoka atuyambe, alyoka atuyiseewo mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Ennyiriri z'amaanyi katusome olunyiriri olwokusatu. Isaaya 24:3. Ensi erimalirwamu ddala byonna era erinyagirwa ddala obanga Mukama ayogedde ekigambo ekyo. Owulidde? Katonda buli kyayogera ateeka okukituukiriza kubanga alabirira ekigambo kye okukituukiriza. Ensi ewuubala era esaanuuka, ettaka liggwamu amaanyi. Ettaka wano mu Uganda tulina ebitundu nga tebikyabala mmere, ettaka liggwamu amaanyi. Ebyo byonna byawandiikibwa. N'olwekyo bassebo ne bannyabo, obanga mufunye omukisa okulaba ku byawandiikibwa nga biba biramu, ogwo ngutwala nga mukisa munene nnyo. Ofunye omukisa okulaba ekyawandiikibwa ekiri mu Bayibuli nga kifuuka reality, nga kifuuka ekiramu, nga kifuuka ekyobuliwo. Kakati ekyo kikumala okukkiriza Katonda omulamu ne weenenya ebibi byo, n'ova mu ffujjo, n'ova mu mpaka, n'okkiriza Katonda, n'omufuula Mukama wo era omulokozi wo, n'omugonderanga, n'omuweerezanga, ng'okola by'ayagala mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo. Abantu abagulumivu ab'ensi baggwamu amaanyi. Abantu abagulumivu ab'ensi baggwamu amaanyi. Kitunuulire. Abantu abagulumivu ab'ensi baggwamu amaanyi. Wenjogerera olwaleero abagulumivu ab'ensi mu nsi yonna, amawanga amanene, amawanga amagagga, first world countries ge gali mu kukaaba okunene, abagulumivu ab'ensi baggwamu amaanyi. Amaanyi gabawedde. Batandise kuyita buyambi kuva mu Africa, batandise kuyita badokita kuva wano bagende bajjanjaba abazungu. Ekyo wali okirabyewa? Embassies kakati zirirede okuggulawo okuwa abantu visa awatali kubabonyaabonya, awatali kubatawaanya, awatali kubakaluubiriza, kubanga abantu ab'amaanyi ab'ensi baweddemu amaanyi gaabo. Okiraba? Ebyawandiikibwa bituukiridde. Ekyo kyonna kitutegeeza kusemberera Katonda okusinga bwe twali tumusemberedde, kumwesiga okusinga bwe twali tumwesize, kumukoowoola okusinga bwe twali tumukoowodde, kumugondera okusinga bwe twali tumugondedde. Agenda tuwonya. Kakati wulira olunyiriri. Ensi ewubaala era esaanuuka, ettaka liggwamu amaanyi era lisaanuuka. Abantu abagulumivu ab'ensi baggwamu amaanyi era ensi esiigiddwako empitambi wansi bw'abagituulamu kubanga basobezza amateeka ne bawaanyisa ekiragiro ne bamenya endagaano etaliggwaawo. Olw'omukaaga ekikolimo kye kyava kiri ensi n'abo abagituulamu balabisenga gubasinze. Abantu mu nsi ke bava bookebwa, abantu ne basigala batono. Olw'omukaaga ekikolimo kye kyava kiri ensi n'abo abagituulamu balabise nga gubasinze. Bassebo ne bannyabo, bw'otambula ku street, bw'obeera ku social media, bw'obeera ku byonna wofuna information, bw'oyogera n'abantu obasanga mu bukuukuulu 2, 3, 4, 5 obalabira ddala bambi nga gubasinze. Bassebo ne bannyabo, nga bw'omaze okutegeera nti gukusinze, wano waliwo enjogera egamba nti gunsinze ali wa bitono. Kaakati yo Bayibuli egamba nti bwe twatula ebibi byaffe yewe amazima okutusonyiwa nga bw'otegedde nti gukusinze, kaseera kakudde eri Mukama n'omugamba Mukama gunsinze nsaasira. Era nga sinnagenda wala, njagala okuyamba omukazi oyo, mukazi gwandaba, musajja gwandaba era mpuliriza, njagala okuyamba. Wakitegedde dda, wamenyese dda mutima, gwakusinze dda. Ebikolwa byo naawe obimanyi bulijjo. Gwakusinze dda.
tewali akusalira musango gwe wagwesalidde dda kakati okuva mu musango ogwo njagala oddemu ebigambo bino nange bye naddamu olunaku lwe nalokoka emyaka mingi emabega gigenze mu 30 otegedde emyaka mingi nange naddamu ebigambo bino bwe gwali gwansinga Mukama nansaasira nandokola nansonyiwa kati ndi waddembe gamba nti ayi Yesu nkuwadde obulamu bwange kiddemu n'amaanyi gamba nti ayi Yesu nkuwadde obulamu bwange nkuwadde omutima gwange nkuwadde endowooza zange nsonyiwa nkomyewo gy'oli tuula mu nze kola by'oyagala nkuwadde emmeeme yange n'omutima gwange beera Katonda wange Mukama wange era omulokozi wange weebale kunsonyiwa era ndokose weebale kundokola mu linnya lya Yesu musajja gwe okyokoze bulungi ekyogera mukazi gwe okoze bulungi ekyogera kale ndo Katonda wa kisa mangu nga maze okusonyiwa kubanga n'ekyo yakyogera yagamba nti mudde gyendi nange nadda gye muli as simple as that bw'obanga okyogedde okikakasa nga bw'okomyewo gy'ali naye azze gy'oli togenda kufa togenda kubonaabona abalabe banaafa gw'olinyumiza abaana bo n'abazzukulu nti mu mulembe gwaffe mu 2020 bino byaliwo weebale kumpuliriza weebale kubeera wamu nange yongera kungoberera ku Facebook yongera kungoberera ku YouTube ng'ogoberera adresi yaffe Christ Witness Church Nigeria nguddiramu amasimu gange gwayagala okwogera nange olw'ensonga yonna gwayagala okumpa ekiweebwayo oba kimu kya 10 0752 13 13 13 0788 16 12 16. God bless you. Nkyali Musumba Robert Senyonga okuva wano mu Christ Witness Church in Nigeria. Tuddemu tuliziganye. God bless you. Shalom.